bala musizako banyabo musibye mtia banyabo ne basebo kansubire nti olunaku lu batambulira bulungi olwalere naku z'omwezi ziri kumi omwezi gwa munana nga webwe ali webuti nsonga nyingi ezaliwo mu ggwanga zenandi etaze omanye nzikubuliro zitegere usanga waziwulirako oba wawulirako abazogera nenga wandi etaze zibere kitundu ku bulamu bwo osanga naawe ozinyumizeeko abalala kubanga zaaliwo mu lunaku lwe lumu luno lwennyini lw'olimu byewuunyisa era byaleka ensibi gyewuunyisa kaakati beera mumanyi ng'omanya ebyaliwo amanya gange yenze omulangira waako tone tutandise ngenda kutandikira n'ebyafaayo ebyaliwo mu nsi yonna ennaku z'omwezi ez'olwaleero ennaku z'omwezi nga kumi omwezi ogw'omunaana omwaka gwa 1865 paalamenti ey'13 ey'eggwanga erya United States of America yafulumya ebbago eryali liwera mu butongole obuddu mu ggwanga eryo oba gy'oyinza okuyita slave trade kaakati era ekyafaayo ekirala zaali ennaku z'omwezi era nga kumi omwezi ogw'omunaana omwaka 1901 mu ggwanga erya United States of America lyayingira mu sematalo ow'okubiri era nga kino kyaddirira okubanga eggwanga erya Japan lyali lulumbye ekitundu ekya Pearl Harbor eggwanga erya America ne lyesogga bulambirira mu sematalo ow'okubiri lwali lunaku lwaleero ekyafaayo ekyokusatu mu mwaka ogwa 1965 waliwo abaeri beeyita The Great Dead beeyitanga ba Grateful Dead Performer baasobola okuyimba mu kibuga San Francisco eky'eggwanga eggwanga erya America mu kitundu ekya California ennaku z'omwezi zaali nga kumi omwezi ogw'omunaana omwaka gwa 1965 ate era mu mwaka mu mwezi gwe gumu ennaku z'omwezi nga 1979 ekitongole ekyensi yonna ekimanyiddwa nga World Health Organization oba WHO kyavaayo ne kirangirira nga we kyali kimaze okulinnya ku kirwadde ekya smallpox ku nfeete mu bufu bwe bumu mu Africa tetuyinza kwerabira ennaku z'omwezi nga munaana ennaku z'omwezi nga kumi omwezi ogw'omunaana omwaka gwali gwa 2010 ndowooza gwe mwaka gwe gumu eggwanga eri Africa oba semazinga wa Africa we yategeka ekikopo ekya World Cup ennaku z'omwezi zaali kumi omwezi gwa munaana eyaliko omukulembeze w'eggwanga lino erya South Africa era nga yali omu ku bantu abaalwanisa ennyo obusosoze mu mawanga oba obusosoze mu kala nga si mulala wabula ye mwami Nelson Madiba Mandela eyafuga South Africa okumala ekisanja kimu yafa ennaku z'omwezi nga kumi omwezi ogw'omunaana omwaka gwa 2013 nga yali aweza emyaka 95. Bintu bingi nnyo ebyabaawo ku lunaku luno byotayinza byesiyinza kuleetera kwerabira omwaka gwe gumu guno ennaku z'omwezi kati nga tugenzeeko mu buufu bwa semazinga wa Africa omwaka gwali gwa 1961 eggwanga erimanyikiddwa nga Tanzania ebiseera ebyo eryayitibwanga Tanganyika lyafuna obwetwaze bwabwo okuva ku bazungu oba eggwanga erya Bungereza nga tweyongeddeyo mu mwaka ogwa 1976 eggwanga erya South Africa lyavaayo neriwera olupapula lw'amawulire olwali lumanyikiddwa nga The World n'olupapula olulala lumanyikiddwa nga Weekend World nga ekyazigazaawo kubanga zaali zivumirira enfuga y'obusosoze eyali egenda mu maaso mu ggwanga erya South Africa nkozi mu birala kyennyinza okutegeezaako nti mu mwaka ogwa 1990 Nelson Mandela yalondebwa era lwalinga olwaleero lwennyini ennaku z'omwezi kumi gwali mwezi gwa munaana Nelson Madiba Mandela
yalondebwa kuwa president obwa African National Congress mu South Africa. Kino nacho kyafayo kyamaanyi kubanga zezimu ku jejimu ku misingi egy'obufuzi bwa Afrika. Wenjogera ku ANC abategeera ebyafayo bya Afrika mukitegeera ng'ekibiina ekimu ekyalina emisingi egyali gikkiririza mu bwetwaze bwa Afrika. Nkozi mukyafayo ekirala kyesinza kuleka mabega omwaka gwali gwa 1991. Olutalo obadde oyinza olutalo lw'omuntu obadde oyinza okuyita civil war mu ggwanga erya Mozambique lwakomekerezebwa nga basayininza ekiwandiiko ekyali kimanyiddwa nga Rome General Peace Codes, nga kino kyekyaleeta okukomekereza kyekyaleeta entandikwa y'obufuzi obw'ekimemete oba obw'ekintabuli bw'oyinza okuyita multi-party system oba multi-party democracy mu ggwanga lino erya Mozambique. Nga nkomekereza ebyafaayo byaffe olunaku olwaleero, ennaku z'omwezi ziri 10 omwezi gwa 8, nkutegeeza ensonga ezaaliwo mu mwaka ogwo, naawe osobole okubitegeera obeeko b'obinyumiza oba obeeko bye wejjukanya. Mu mwaka ogwa 2010 asinga ndowooza wano mujjukira ekyaliwo naddala mu nsi zino ez'embracing enfuga ey'ekiwalabu. Omwaka guno ogwa 2010 mu ggwanga erya Tunisia waagwayo obwegugungo bwo nga bwava ku muyaga ogwali gukunta mu gy'oyinza okuyita North Africa oba Middle East. Eno omuyaga gwali gukunta abasinga baagutuuma erinnya erya Arab Spring. Nga guno omuyaga ogwali guyita gwaleka nga gukyusiza obukulembeze obwali bufuga mu ggwanga lino erya Tunisia. Ng'era tujjukira nti omwaka ogwa 2010 eyali president wa Tunisia gwe baali bayita Zain El Bin Ben Ali yajjibwa mu bukulembeze, ng'ono Bin Ali yali afugidde eggwanga erya Tunisia okuva mu mwaka ogwa 1987 ng'aweereza eggwanga lino ng'omukulembeze w'eggwanga over 2 decades. Naye mu mwaka ogwo ogwa 2010 akasambatu kakwagwa mu ggwanga erya Tunisia mu mwezi ogwa akagwa mu ggwanga erya Tunisia kaleetera okubeera nga pulezidenti ono wa Tunisia yajjibwa ku bukulembeze mu mwezi ogwa January mu mwaka ogwa 2011. Kale byebyo bibadde ebyafaayo byaffe. Mubadde bawuliriza balungi ate mugira mubaayo. Kozi osobola okungoberera ku mikutu gyange egy'enjawulo ku mukutu ogwa Twitter kozesa amannya wakotone hashtag yange ya hashtag wako newsport. Osobola okungoberera ku mukutu ogwa Instagram wakotone, ku mukutu ogwa YouTube wakotone. Osobola okungoberera ku mukutu ogwa TikTok ng'onoonya amannya wakotone. Mwebale kuba nga muli bawuliriza balungi, mugira mubaayo. Obunyomero bwaffe buno bungi bukyajja, obulimu ebintu ebinyuvu bye wandyetaaze okutegeera.